Miseke Kampala walayi nkutidde bala mwana muwala ebyange obitutte ompunziza unziza mpulira ntamidde bebi gwe nina bebi gwe ndabilira mukwano ye gwe mbudabuda ab'ebigambo ne bakola batya ne babitambuza nkusuubiza kimu nti nze sirikuta kubanga ompomeranga buwoomi bwa sukaali ku lw'obulungi bwa bebi nafuuka na sikaali anakukwatako nze mukubira wakasale I wanna show you love batulage ku bukedde. Big up Suna Ben. Wali okujja tubongako. Kapitolo bakyali bange ng'omu babiri basatu nabo bakulamuseeko katono awo tulabe engeri gye twongerawo n'endongo yaffe nesobola Julius alina okukwatamu awo alayi kyakabi kyakabi kyakabi. Ate nga happy birthday, happy blessed birthday, my brother. Sebwatu muyayi abayayi tebabaagaliza. Hello. Hello. Okwogera wangi Namasaka omuwulidde? Bannange bandabira abalenzi abandikodinga abo. Ngenda bakuki? Kyakabi nnyo kyakabi nnyo kyakabi. Hello. Wangi. Kye tuli muganda wange. Walayi. Bamita Morrison. Mwesebo. Kyakabi nnyo kyakabi mukama mulungi. Hello. Wangi. Kale nawe wali enje entebe. Ndi bulungi sina tabu. Mumpe ebirabo. Yadde kakiro. Wangi nnyawo. Banaye weebale siima. Tweyanziza nnyo nnyawo. Mwana wattu ngenda mwebaza. Banaye tweyanziza. Kyakabi nnyo. Kyakabi nnyo. Tunasembayo. Hello. Babuwe. Ali bulungi ssebo. Kiriya papa mpozi ggwe. Tweyanziza nnyo ssebo mwebale tuwagira. Ddala. Walayi. Kituufu naffe tumwegomba. Wali munange? Babuwe. Sayinza okuwuliza omunankani. Ssebo. Ssebo. Kale ssebo. Bwe bulwadde anti. Ddala. Ye mansita. Nnyo. Munnange! Omunankani ono bannange. Morrison! Yo! Tuwe obubaka obusembayo tugende twongere mu maaso tukube endongo. Abantu endongo bwe bagisiimye bajja appreciate nze gw'omanyi kati oba ogyettira oba ogyongerayo. Naye ng'obubaka obusookera ddala Suuna Ben. Ewaawo. Nkweyanziza nnyo nkweyanze okumpa obudde bwo. Ewaawo. Tekisangika walaayi. Nkweyanziza nnyo nkweyanzeeke. Then abawagizi baffe abawagizi ba Morrison ne Emron tweyanziza nnyo tweyanzeege. Ate okimanyi Suuna Ben tebakoma tuwagira mu music wokka, ne mu bizinesi Kyakabi. tutaddewo batuwagira bambi. Kyakabi nnyo. Ya, toyanza nnyo, toyanzege abadigize mwenna boxingidde ababitegeera, twegweko Sand Beach Nabugabo. Walayi. Ya, mpozi kantumireko ku baana bange awo ku maduuka Morrison Music Center and Electronics, Nakitala ne mu Nnyindo, n'abawagizi baffe wali ebukunde wa Emron, n'abawagizi ba Kasozi Motor Spares mwenna tusiima nnyo banna. Kyakabi nnyo. Kyakabi. Kyakabi nnyo. My brother. Muzeyi Kasozi mundabire engozeeyo. Ngenda mulaba. Omugambe nti nno omwagala nnyo Muzeyi Kasozi. Kwali akuwulira. Weewa, Muzeyi Kasozi bwansanga mu tawuni amanya mangu nananga, "Eh, jangu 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 jangu." Nnyo. Ate omukono gwe tegulaalira nga gukamunsale. Muzeyi Kasozi olituwa sente mu tawuni ng'abayaye batulaba ne batugobere, akisikayo ekibanga tagakwata. Omundabire, omundabirire ddala, gambe nti nno omwagala nnyo. Toyanza nnyo. Kyakabi nnyo ekyekalidde awo. Ya. Marison. Yo. Batulabire. Kale mukwano. Sebato Julius, sembera wano. Wendi, wendi, wendi. Obwedda munnaye ndi wano. Olubalama Eh, lyolubake naawe. Waayo. Tunaddawo. Weetegule, weetegule, weetegule. Olubalama lubake. Oddeko wabbali. Ah. Ogiwulire bweyogera. Anyiza eyange yeyogera. Eh. Gwe bwogiyingiramu. Toddamu kuwulira kunyegaba naye tujegedde ekimala, kati muleke endongo yeyogere. Enyumye. Enyumye. Kale, Owulire ennyimba nga zinyumya. Kale. Adaadi akutumidde. Mundabire. Kwali. Wekika Beddings. Wekika Bedding ekatwe. Mukyala we owebbina, naye ebbina lya mukyala we libuze. Asumidde ki ekiribuziza olaba irikoze. Yebulingiza alwanasa okulingiza ebbina lya mukyala Mama wabantu. Masa akutumidde. Kwali. Owedduuka. Emulabe mukyala eryenkuwala eryebbina. Ebbina nalyo. Eh. Tipula Systems e Masaka lukutumiddeko nnyo, batulabire nnyo abakugulako emifaliso. Omusajja atembeeta mifaliso egya buli kika gyonna. Amaanyi oyo. Abaana gyawo eminene n'emitono, abaagala abalongo, ogenda Tipulo n'omugamba njagalayo omufaliso oguzaala Zaala abalongo, abalongo. Era agukuwa. Mwana yabula. Mwana yabula. Gende wa Tipulo. Eh, omugambe njagala omufaliso oguzaala abalongo. Oguzaala abalongo. Kuba otakyongerako n'akuwa ogwa si Ogwa abaakula edda. Ogwabakulanye naye gwe kyongereko Tipulo lyawo omufaliso oguzaala abalongo. Ah. Njagala bwa Ssaalongo. Njagala basaalongo ng'agukuwa. Agukusimbule. Omanyi gyolimukolera. Tipulo tukwagala nnyo. Kyakabi nnyo, kyakabi nnyo ekyekalidde awo. Kale nowulira nsagaasagana ndi mu kutebenkera mu kisepiki, sooke mbayiikula endongo muwulirize buwuliriza, muwulirize endongo nga yeeyogerera ebigambo. Kale sabula tukuwulire.